nsumba wekanisa yekitemu omu basumba tulina ne basumba bannaffe wamu bwe tukola omulimu enkyaleero tulina essanyu nti musumba Grace Kizito waali atukyaliddeko mukuteekomugali ne bakusanyusa nnyo okulaba we bali kujja enkyaleero masekati gaffe tulina muganda waffe technician kwa kudiuma mganda wa firmami mteisa sebo tusanzo nyo kura kwa mkara mkabu ni mwe ngeri ya nubu kwa sanzo nyo kura wa hatu mkore mungi wa mkura miandi wa tachari mwade mungu na hii yere kereza ni mungu na jena ganeda kwele kera wa tete kukura chini na mwenye ma kare na fenajia atatu sema amanya owe bali kujja twagalira kwebaza nakusiima mukama olwa administrator we kanisa yaffe administrator owe bali kujja sister Lydia, thank you for coming this morning to fellowship with us. May God bless you all. Thank you for coming. Praise the Lord. Njagala kwogera ebigambo nga nkola continuation ku bigambo bye mbadde njogera ennaku zino. Abatabeera naffe tuli ku topiki eyogera ku kwolesebwa oba ku birooto. Mukama yebazibwe. Sande eno yakusatu nga njogera ku kintu kimu ki? Gamba nti ebirooto. Kozi muli mu kusiiba. Njogera n'amaanyi ga nti ebirooto. Twogera ku birooto mu nnaku zino. Engeri ekirooto kyo gye kisobola okutuukirira nga tali awakanya. Mujukire nasoka nenjogera number 1 nayogera kuki mutwe ekyo ku birooto waliwo subheading nasoka bawa dream what stealers ababbi baki obo omubbi w'ekirooto nabagamba omuntu asobola okukwakulako ekirooto ky'omunyonyodde cwi n'akibba naye nannyonnyola newankubadde saamala ye ate byonna byempitamu nja kuddayo omuto ate buli kimu nkiddemu ki nkikolemu omulimu era omulala nkireete mu ngeri endala. Amen. Bwe namala ne njogera ku dream supporters or dream boosters kyekyali ekyokubiri mukama yebazibwe. Era nayogera nnyo sande yaggwa ku bantu abo abasitula ekirooto kyaffe abawagira ekirooto kyaffe abantu abo Katonda yabaleeta sigwo beesibako. Emirundi egimu tukola ensobi ng'abantu ne twagala nnyo nnyo okuyamba Katonda ekyo okimanyi katugeze katuleete obulamu obwa bulijjo oyagala okukola bizinesi oyagala okusoma olina olugendo lw'oyagala okutambula ebintu ebirala byonna plans another words ekirooto ye plan yo kaakati mu kwagala okutuukiriza ekirooto ekyo ate wawulira musumba kaweesa ng'asomesa n'agamba nti ti ekirooto tetusobola kutuukira wabula ng'oyina abantu ekimu kijjukira kati naawe ekyokola n'odduka misinde n'otandika okwesiba ku ki ku bantu ekitera nno okuddira abantu nekibeesibya ku bantu kumala number 1 kubalabamu ku ki busobozi katugeze omuntu oyo ng'omulaba mugezi omuntu oyo ng'omulaba alina ku ssente omuntu oyo ng'omulaba oba alina kyali oba ali mu gavumenti oba ali mu kifo eky'obuvunaanyizibwa n'olowooza nti bwe mmala ne neekwata omukazi omu ne neekwata omusajja omu lazima kino kye ndowooza okutuukiriza kye mpulira muli kiteekwa okutuukirira ajja kunnyambako kati ekyo bakiyita kwenoonyeza ayamba kirooto kyo oba awagira kirooto kyo ekyo nno okusinza ku byawandiikibwa ebitukuvu okusinza ku bayibuli tekikola. Amiina. Amen. Ngambira kulina nyinti ekyo tekijja kukola okunoonya omuntu anaakuwagira oba anaakuyamba ekyo tekikola. It is what we call man made. That's human strength. Kuyiiya bukodyo bwa muntu kwepangira mu bwongo obwo ebintu bya Katonda ekintu ekinaaweebwa omukisa tebakiyiiya mu buki mu bwongo. Number 1 twagamba nti ekirooto kiva eri ani? Katonda. Naakikuwa kakati ekirooto nga bwe kiva eri Katonda n'anaakiwanirira ava eri ani? Katonda. Gw'obimulekera edda twayimanga olimba olugamba yalifuga
yabifuga byonna gwe bimulekere abifu. You know what you do? You sit back in the boat and relax. Kasita kuwe kiroto otuula mu lyato n'orilaxinga oba n'owummula n'olindirira Katonda n'atandika okukola ebintu ng'ani gamba ku nti ekyo nkitegedde. Katonda eyakuwa ekirooto ekyo gamba nti weewa mwetegefu okkunoonyeza abantu abakijyamu, abantu abatuufu abagendo kiwanyirira okutuukirira. Kambalage kino Sande yagwa nagamba nti si buli muntu gwe weetaaga ekirooto ky'otuukirira nti abeera positive gy'oli. Kakati bw'obanga odduka mwami Muteesa okunoonya omuntu anaakuwagira ekirooto kituukirire, Katonda ng'akulaze nti abantu abasinga obungi ku kirooto ky'otuukirira babeera negative. Oba nkyogere ntya, babeera ki? Negative. Mumpa amaaso gammwe bannange muntabula. You know, you switch me off. Abantu abo abanaayamba dream yo okubeera reality batera kubeera negative. Bajja gy'oli mu ngeri eri negative, bajja gy'oli mu ngeri ya kulwanyisa, bajja gy'oli mu ngeri ya kujerega, bajja gy'oli mu ngeri ya kuwalana, mu ngeri ya kuloga, mu ngeri ya kusimbira kuli. Kakati gwe anoonya adduka emisinde okwepangira abanaakituukiriza, onoosobola okunoonya abantu abo? Osobola okunoonya omuloga gy'akwegatteko? Mbuuza mu abatudde abo. Osobola okunoonya omuntu anakkalakata oba anakkolokota ajja kwegatteko? Ate nga last Sunday teaching etulaga nti ku buli kikumi abali negative kubatuukiriza ku bantu abatuukiriza ebirooto ku buli kikumi 85 bateekwa kubeera nga bali negative. Batuukiriza ekirooto kyo nga bo tebamanyi nti kibayamba otuukiriza mu bigambo bye bakwogerako. Batuukiriza ekirooto kyo emirundi 85 ku buli kikumi ng'eno bakuloga, ng'eno bakusimbira ekkuli, eno bakusabira ebisaala ebibi 85% nga bakikola tebamanyi. Kakati gwe bw'obeera mukazi oba musajja atambula eno n'eri ng'onoonya abantu b'olowooza nti banaakuwagira ekirooto kyo, then omaze okugwa. Kubanga Katonda ebintu abikola singa ggwe. Bayibuli ga n'ebirowoozo bye si bye byaffe. Mukama yeebazibwe. Tulaba olugendo lwa Yusufu omuvubuka ono, nabagamba nti kikwewunyisa bwewunyisa ekirooto kya Yusufu okuva olunaku lwe yakiroota okutuuka olunaku lwe kituukirira. Abantu abaawagira ekirooto ekyo oba ebirooto by'okutuukirira ku buli kikumi 85% baali balabi. Baali baki? Balabi be. Kakati kitegeeza nti singa Yusufu yali anoonye abanaawagira ekirooto ng'ate 85 balabe, yali agenda ddugwamu. Abantu abo yandibadde alinamu essuubi okuyamba ekirooto ky'otuukirira nga ye yabanoonya maanyi ge. Yandibadde anoonya abantu abo abamugamba kikyali waffe, kibadde oli otya bulaadi, ate ng'abo bo bali awo. They have time what? Wasters. They are just wasting his time. They are not part of his story. They are not part of his dream. Therefore, ladies and gentlemen, children of God, mubere very careful. Mukama yebazi, it's not you to choose or to select abantu aba bagenda okuwagira ki ekirooto kyo. Kubanga abo b'olowooza mu bwongo, mwana wange, tebalina mu sitoole yo ne mu kitabo ky'ekirooto ky'otuukirira tebaawandiikibwa, tebaliimu. Kati nno nze kyenva nnyimba oluyimba olugamba yabifuga, yabifuga byonna bimulekere abifuge. Amina. Amen. Bimulekere. Sit back and relax. Hallelujah. Wait on the Lord. Messiah. The Bible says they that wait upon the Lord shall renew their what? Their strength. Abalindirira Mukama bakolaki? Bassa bujja amaki? Amaanyi gaabwe. Olindirira bulindirizi Katonda mukwano gwange. Ogenda okulanga aleeta abantu bano. Waliwo n'abamu abajja nakyogera ne mbagamba n'otandika okugoba emizimu n'ogoba dayimoni. Oyinza n'okugenda ewa Pastor Kaweesa kubanga gw'omanyi mu tawuni eyo gy'asinga okuba n'obwakafulu okutuuma emizimu amannyo, ogoba guyitaani. Ogwo omuzimu ogwannonge baguyitaani tebaguyita kalakata, n'otandika okugusiba gwe kalakata, gusiba emirundi musanvu. Naye nga kalakata gw'osiba emirundi musanvu yaliko dream yo okutuukirira. Haleluya. Gamba ko kya amen. Tulaffe ebintu by'omwoyo mubikwate nga muli very sensitive. Oteekeddwa okubeera n'omwoyo omutukuvu okusobola okutegeera ebintu by'omwoyo. Amen.
Amina, amina. Amen. Umana mwenzi Yusuf ye wamaro kulota. Chata asubia. What he never even thought about. Netatawe ya mutawe. Atia mgaba. Wow. We mali kulota. It was a wonderful night. Walo soti ya. Banange katuma sikile mama. Jami sikile mwana wafu. Naboba taface. Choga maze nengyo kutule kufuna mira. Chicho tegeza. Chichicho mina. Chichicho angalo tegeza. Chitegeza. Opposition yetandikira neyate mu opposition yeyo mukutandikirawo mukumulaga amazima mabya atatandikirawo ku benefiting atya kubanga a ministry opposition ate bamuvunulira ki okutegeera makulu gacho nekyaliba bameka bategedde kyengamba abantu bana batukiriza b'ebirooto byaffe ab'oluganda bakola ebintu bingi Nabagamba last Sunday, nebaga n'okuvunuza kiroto kyo, eyo big achievement. Kubanga utotegera, utovunulirwa kiroto, tosobola kituukako. Kati nga tonnabagenda ku birala byonna, weetaaga interpretation. Kubanga interpretation yekuwa amakulu, yekuwa okutegeera gy'ogenda, yekuwa direction. Ye compass, ye direction, teera. Nti wano yita wano na wano na wano. Watali? Interpretation. Then you cannot reach your achievement. You can't catch your goal. Mukama eva siwa. So katuraba tata ne mama bebasoko kujia kubod. Chebasoko kurambulambwa Yusufu kumuwaki nizifundura. Aha. Number two. Tata amutuma elivaji maganda. Amutuma talikubia biloto. Gojimani nti abantu abagenda supporting biloto bio. Bali supporting ate mamani na chivakura. Yeah. Bafu na bufu ni chiozo. Mamani no. Unono kawesa choma joino mukora. Na kane juwa maziko jimujako no mwanago mwaniyo. Na ina mazike mpoto kayange. Kakati kanji mutemereko wana achitegele. Kanji mutile kwa mwani tulabibu wana amarako. Kati afuno ogulolo ogulowozo. Na inga chiozo chafuno kunzi jake mpoto kajianja zika. Atecho chigendo kumpa amani, okuntu usaku traka, yangi. Wameliwa gama ati amini. Chitegeza, koze patie, nano kumanya, unknowingly. Mukama eva siwa. Echo chenja gade mutegire makuruwa. Kakacho unako lwalero, ninari inje yonja kudayo, na inja gade zuke pite musabu hundi zino musirabi. Unako lwalero na zeno mutogu gama ati, what is your part in the fulfillment of your dream? Turn to your neighbor and ask them. What is your part? Bolina kitungu kichozania mu kiroto kyo kutukirira. Mubuze mu Luganda. Ano bitubuze mwana mwalo. Osanya namba meka ku kiroto kyo kutukirira. Ne wangu bade mva kubagamba mupulirize lowali. Ne wangu bade mva baga. Nti sit back and relax. Ngoyagale kiroto kitukirire. Ntio ina kulindirira kimu mukama ne yake waliwo kyotekeddwa okukola Katonda mwali kubanga yakuwaki ekiroto number 2 abantu mwebali kubanga bebabustalinga ki ekiroto kakati where is your part you as a dreamer omugeza wakwatire kalamu n'olupapula n'awandiika you should write and ask yourself Where I am, where am I in this dream? Where am I? Where is my part? What is my role? Where is my responsibility? Chichiche teke kwa kura. Bwembanga natuka kuchiloto change kuntikeri. Inzalozias, chichiche teke kwa kura. Pati yamu kama njilabi. Yatedeka, yantedeke lachi nungane mbuto wa mange sinakulachi. Sinabamu. Na antedeka na manyandi wachinu. Yesu yomutegede yebale mukama kubanga ye yakiteeka teeka. Webale mukama ku lw'abantu bana baze ku board. Tata ni mama ne baganda bange. Neate bonanga bakoze ogwabo banga bakyagukola. Inze nga kaweesa, nze nga looziyo. Inze nga teeka w'erinnya lyo. Inze ndi luyi wa ndabikira wa ndi kitundu kinzanya namba mmeka. Bwe kiba kisaawe, ndi namba mmeka nze ng'omuloozi. Ekiroto kino okusobola okutuukirira. Abalokola we bavira mukubanga tibamanyi namba ze bazanyira
omuntu afune kyoto nafuna nakimufunulira nategeera bulungi era nze mbafunye nnyo emyaka gye mmaze nga mpeereza musumba abantu bajja naga musumba nina ekintu nina ekintu musumba abamwanyenya n'omutwe abamu tebasala bulevu nga kalinga kamutabuli naga musumba asibe ennaku ana nazivaamu n'abakendala ana naye ng'asiba kubanga yalaba ekiki ekintu musumba mpulira ndi lubuto mpulira nkugambye ninakyendi n'omusumba wange namutegeezaako naye nga awo wakoma the much he can do is to dream is being pregnant of that what of that horrible of that amazing what dream naye talina kyayongerako era buli womusanga abantu ab'ekika ekyo oyinza omusanga mu 2022 ngakya ali lubuto olw'ekintu ekyo buli wakusanga agamba musumba wange nina ekintu kye nagambako mu 94 2022 n'omusana nga musumba ojjukira ekintu kyaffe kiri kye nalaba ndi lubuto kakati mwaka ku mwaka yaloota naye yakoma nakya he stagnated with a dream because he does not know the number. He does not know his role in the fulfillment of his what? His dream. Praise the Lord. So the reason as to why I'm standing in front of you is to let you know that you are involved. You must be involved. You are part and partial. Obange chiyote cho chinakola chi? Chinatukirira. Gama tinze. Kwata mchifuga chemi kono jomu. Take away rinyaloga nize Joseph Kawesa. Chiyote chi? Katonga chiyampa. Kyempulira kijjudde obulamu pulaani eno genda beeteeka okutuukira nze nteekeddwa okubaako ne kyenkola mazima ddala okusobola okukituukiriza halleluya kakati ekyo kyenkubuuza where is your part what is your responsibility as a believer as a child of God. Yes, God has given you a wonderful dream. It's so big, so wide that whoever listens to it, he says, wow, this is amazing. God has called you. Why you are blessed? We are seeing a wonderful future. We are seeing a mighty man in you. Yeah. Wow. They may say all that, but now the reason as to why you are stagnated and you are not going anywhere year after year is because you have never discovered your part, your role in this dreaming fulfillment. Mukama yebazibwe. Amen. Kakati Dawudi ono mwana mulenzi, sorry, Yusuf alose kirondo. Tata wakimuvunulidde. Baganda be bamulwanyisiza. Twalaba walinga bamutunda. Baga batumuguza agende. Nga byonna bye bakola bimusindika bimutwala ekirooto gye kikola ki? Gye kituukirira, gamba gye kirituukiririra. Bo bali ku mulimu bakola, gamba nti bakola. Bakola okutuukiriza ki? Taata akoze okutuukiriza ki? Ne Katonda yakimuwa akoze okutuukiriza ki? Naye Yusufu ali luyiwa. Akola ki? Obuvunaanyizibwa obumwe mu kirooto kino buliwa. Obuvunaanyizibwa alina bumu bwa kuloota. Nedda mwabali wana abakola ogumu ogw'okuloota abakola ogumu ogwogamba naye mazima nakiraba naye ddala nalabira ddala kwegamba ekinyonyi kyajjanga empungu kiti weebale nnyo ebyo byonna wabiraba naye ogamba nti okomaawo awo w'okomye obuvunaanyizibwabwe lwakyaliwo nate gamba nti nate lwakyaliwo omulimu ki amiina lwakyaliwo obuvunaanyizibwa ki bw'oteekeddwa okwenyigiramu ng'omwana wa katonda okusobola okulaba ekirooto ekinene ekyo nga kituufu halleluya yusufu bayibuli egamba bwe bamala okumukwata bamuguziza abasajja ba isimayeri abaali bava okusuubula bakutte ekkubo lyabwe bamututte bamuwazewaze bamututte mu katale emisiri bayibuli egamba eyo gy'asangira omusajja omugagga munnabyabufuzi ali mu daala eddene he was a captain of pharaoh's guard yali kapiteeni waabo abakuumi yaddalaani falaawo n'agamba nze njagala ono ono emuddu gwe muba mukola ki gwe muba munguza bw'amala okumutwala bwati bayibuli erina byeyogera ebiri mu ssuula ey'ekkumi esula ey'amakumi asatu muki mu mwenda essuula eyo nojja gisoma kubanga tetulina budde naye ngenda jjabulamu mumpulirize
Genesis chapter 39 from verse 1. The Bible says, now Joseph had been taken down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard of an Egyptian, bought him from the Ishmaelites, who had taken him down there. The Lord was with Joseph. The Lord was with Joseph. I say it again. The Lord was with Joseph. And he was a successful man. And he was in the house of his master, the Egyptian. And his master saw that the Lord was with him. And that the Lord made him, and the Lord, made all he did to prosper in his hands. Verse 4. So Joseph found favor in his sight and served him. Then he made him overseer of his house. All that he had, he put in his hand. Olaba Yusuf atandise okubeera involved mu kirooto. Bayibuli egamba nti bwe baamala okumugula bamuyingiza mu nyumba y'omukungu Potifari. Yusuf atandika okulaga kyali. Gamba nti Yusuf abiyingiramu. Yusuf atandika ozannya paati ye. Abavubuka bali wano mumpulirize baana bange, ab'obuwala n'abalenzi. Katonda bw'aba alikuza erinnya lyo geetu. Katonda bw'aba alikutwala abantu bonna be bali kwegombera. Katonda bw'aliba alitukiza ekirooto ekyo abantu ne bakuvunnamira, oteekeddwa okubaako ne paati yo. Yusufu alina paati ye gye tumulabamu mu Bayibuli. Bayibuli egamba nti bw'atuuka mu nnyumba eyo tasulayo gwa nnaggamba, takola bintu nga bw'ayagala. Omanyi abantu be tulina omulembe guno nti katugeze, bw'aba alina ekirooto ky'alaba ng'alituuka n'abeera business owner ey'amaanyi, ng'alina kampani eyiye, alina factory oba industry enene e Uganda wa, nga yeeraba namanva aguzeewo eka 8, azimbye ekkolero erikola erikwanso oba obumasu, nga yakyasinza okutegula eggwanga lyonna n'obugawa, atandikwa wano wafunye omulimu ogusooka, katugeze aweereza mmere mu woteeri, katugeze leeta y'omulimu gwonna oba akola mu tax asikaluggi, tafaayo ku mulimu guno. Yafayo ku kimu bino si byange, nze nduubirira kutuuka ku biri ebyange bye nalaba. Nze bino ne byendimu. Mutera okulaba abalokola b'amalala ag'ekika ekyo. Wano wendi next stage. Bino byendi munine nkya. Bino byendi wano mpitirawo buyitisi. Naye Katonda agamba tosobola kutuuka nnamanve mu kkolero nga wano w'oli ogalabanjizzaawo. Bandeka bategeera kye tugamba. Ng'onootuukiriza ekirooto, oteekeddwa okubeera involved eno wansi Katonda gy'akolagi gy'akuyisa, tebiba bigambo. Amiina. Yusufu akimanyidde ddala nti Isirayiri yonna egenda kukolaki? Muvunnamira. Yusufu akimanyidde ddala nti olunaku olumu amawanga gonna galiva gye gali nga ganoonya magezi ge, ganoonya buyambi bwe. Naye ebyo nga sinnabituukako Yusufu, wano mu nnyumba emu mwendi. Bino ebya mukama wange bye bankwasizzaako obwesigwa okubikuuma, nteekeddwa okubikola nga biri sibirowooza nako ebina gy'enkya. Bino kati bye nfaako. You know what? I focus on what I'm doing today. I'm focusing on the responsibility I have today. I'm focusing on my master's house today. I'm focusing on every stuff like it's mine. Praise the Lord. This is what the Church of Jesus Christ misses. People are very irresponsible. They are very careless. They don't care about whose thing, whose asset, whose property. Oli wamanya nti ekintu si kike, akikwatanga bw'akyagala. Bw'abeera mwana mukoza waka housemaid, amasowaani agasawa gakweka. Okiraba ebiseera bye twalina abakozi abatukolera mu nnimiro eyo nga basimba bijanjaalo. Sizoni eno tusimbye ebijanjaalo eka nga 8. Naye twagenda lumu lunaku lumu nali ntambula kumpi n'ennimiro ewali ensiko bwe wati, ne nsanga ng'omukozi omu apakiddeyo ebijanjaalo byengula kuba kati kiro gy'osimba ya siringi 10 ensigo tugigula 15 buli kiro. Kati omwana omulenzi oli ye bwe yawulira akooye kubanga mbasasula lunaku, n'akwata ekiveera ky'ebijanjaalo n'akiyiwa mu bisubi n'abikkawo. Naye abaana abo bonna balokola eyo gye mbajja,
mba ntambula ngendo kulaba ebintu ebimeze ebijanjalo bimeze mu nsiko okubikkulawo nga byonna bijjudda naye oyo omwana bwe babeera eri nga balima basimba ebijanjalo babeera boogera bino mbawulira nnyo nze era nzikiriza olunaku olumu ngenda kujjawe nti nze aleluya abooluganda ne balima naye katyabidde wano katonda wamutadde wamuyisa wano gwe wadetamini nga ky'onoobeera enkya bw'oba tofuddeyo ku kya mukamawo leero katonda agamba togenda kumalako ku kiki enkya lwaki kubanga ky'osiga ky'okungula bw'oyiwa ebijanjalo bya mukamawo kitegeeza bw'oliggula kampani eyiyo nabo bagenda kuddira materials ezikola engoyi ezikola omumasigo nabo babisuule baneka bategedde kyeŋŋamba kyovulaba mubeere begendereza mwabaweereza mu chaki oli muweereza muteesa ayo minisita oli mu byuma ngeeyo gwokuma amplifaya eyo gwokuma mikisa ezo girabirire asif oli mu kkolero lyo oli mu kampani yo oli mu dduuka ly eddene olabirira amplifaya b enkya katonda agenda kukwasa amplifaya 12 mu dduuka lyo kikole n'omutima gwo gwonna tofaayo yaani tofayo sasulwa mbeko batosasulwa mu kiseera kino katonda agamba tiwana wenkutadde I expect you to be a responsible man baneka bategedde kyeŋŋamba bwe tunaakola bwe tutyo ng'ekkanisa katonda agenda kukuza erinnya lyaffe wanika omukono gaye nti mukama nzikiriza n'omutima gwange gwonna ng'olunaku lujja ogenda kukuza erinnya lyange naye nga mbadde mwesigwano wendi kati mumpulirize nga muntunuulidde paati yoggwe omuloosi yakubeera mwesigwa ng'otambula okuvaano woloteddwoloteddwe okutuuka wali ekiroto bwe kituukiririra nkiddamu paati yoggwe omuloosi muntunuulire okuva olwaleero lwoloose ennaku z'omwezi nga 7 ogw'omukaaga okutuuka olunaku duriimu eyo lwerituukirira katonda akusuubira okubeera omwesigwa n'erinnya lyo likyuke oyitibwe mwesigwa buli w'obeera obeere mwesigwa ku bya mukamawo obeere mwesigwa ku mulimu gwa katonda wo obeere mwesigwa mu dipatimenti eyo mwe bakutadde obeere mwesigwa mu nyumba ewaka eyo gy'osula obeere mwesigwa mu ssomero eyo gy'osomera obeere mwesigwa twala tugende just mention a few naye gwerowoozaayo eyo mukama gy'akuyisa olwesigwa ye involvement yo kwe kwenyigiramukwo amiina amiina bameka bategera kyeŋŋamba nina omusumba omu mutabani wange nali naye branch church yaffe anansonyiwa naye alina akagambo keyayogera n'alwaza omutima gwange omusumba ono musomesa wa gavumenti is a mighty man of god by the way naye jusi tugendayo mulaba nemami twali tulina bizinesi endala gye tumwagalako tunyumye netukirawo wange muli muti eno mulobodde abaana temubasomesa n'agamba batuyambye mama janati kataha museven yayongezayo ebyokusomesa kakati tugenda kulobola waawo nemugamba mumutima gwo tulumirirwa abaana baggwanga gwosa ngaagamba covid yandituyambye n'amalako omwaka talina bulumi talumirirwa abaana omulimu gwe tagwagala talina bwesigwa ku gwo naye ng'omuntu omala wadde essomero siriryo wadde education department siriyo naye omutima olw'okuba nti katonda wakutadde awo otandika okulumira okula nti abaana bafiirwa omwaka gwonna kati buli lwolumu ekyo kitegeeza someday katonda bwali kuteeka mu binene agenda kukikakasa nti wali omwesigwa mu ky'omulala n'ekikyo ojja kubeera mwesigwa gye kiri bameka bategedde kyeŋŋamba bayibuli egamba nti yusufu mu nyumba bwe yabeeramu katonda ennyumba n'akolaki kyogere n'amaanyi tokirumamu ennyumba n'akolaki lwaki agiwa omukisa omukisa tegumala ga nagubuulirako ono nga lockdown yakatandika omukisa tegumala gajja bino ebyabalokole bye mulimu bananga aleluya tugenda mu livaivo bagenda tugabira omukisa era baleese n'amafuta gava isirayiri era batugaye buli muntu agende n'ekicupa maana atwalira tebabiyoolera mu macupa omukisa tebatwala budomola bw'amazzi nti gavudde gindi yorodaani tebakulimbanga teriiyo ole wota look at me you people watching me over the camera teriiyo mukisa teriiyo muki kuva ku yorodaani gali mazzi baganywa bunywi gayinza n'okuba mu malaria typhoid teriiyo muki kuva mu mazzi gakulukuta omukisa gwe weetaaga look at me omukisa gwe weetaaga
gutandikira ku bwesigwabo buli kyokola. Haleluya. Ndabye abantu bangi nnyo abalemeddwa okubeera abeesigwa mu bintu ebibakwasibwa n'atawaana n'ensi. Buli gwalaga bamunyooma, buli gwalaga bamwetamwa, buli gwalaga bamukoowa, buli gwalaga bamugoba, kubanga bw'akwata ebintu bw'omutuma katika tugereze ku b'ebyuma. Bw'oli mutuma ogenda okukola ennanga nga yafudde, bwe bagikoleresa twagaba muzeeyi yabadde ya munaana n'alobolako emitwalo mukaaga, ate naawe n'okukwata mu nsawo olw'okuba asiibyeyo n'omuga bulaza n'omwongerayo ebiri, mulimu omutima gwe n'amanyira ddala bye mukaaga banyongedde ebiri, n'asuubira nti samudana asakisiidinga. It is impossible. Whether people are watching or not, be faithful. Whether people are watching you or not, be faithful. At night and during daytime, be faithful. Oba pastor waliwo bataliwo, oba mukyala walabo batalabo, mukama yebazi. Oba baweereza bannowe baliwo batibaliwo, mwe abaana abasoma, oba muli mu kikati, mwe abaana abasoma, Katonda yagala batuuze waka wano. One, abasuubira okuba abeesigwa mu notisi ze babawa, kuba kati mbalaba wano, njagala beebaza oba munnimba mwe mumanyi. Buli muntu mulaba ku laputoopu ye na ku ssimu online nga musoma. Kakiba kitegeeza teri musomesa ajja kukukuba ndoddolima mutwe. Be, tunulanga ekikami, tunula eno, tunula ku lubaawo. Ebyo byonna byakoze eki? Byawedde. Abamu abasomera ku online nga Jaira, lecturer atuula na mu ofiisi ye, naga, "Hello guys, how are you?" Kakati gwe nawe omuntu nabwo oti naye teri alaba munne, kati oli wa ddembe okutuula ku bijaazi gwe n'okuba. Okiraba? Naye jjukira, obutali bwesigwa obwo tebufiiriza lecturer gy'ali. Bufiirizaani? Eyandibadde dokita ow'amaanyi mu myaka egijja ena, ogenda okugwa, oli kujaasa. Baneka bategeera kye ŋŋamba. Kyengezaako okugamba nti ku Katonda omugabi w'ekirooto, ne ku Kaweesa dreamer omuloosi waakyo, ne ku Booster taata wa Kaweesa, ne baganda be, naawe dreamer afiirwa y'ani? Ye dreamer. Buli kyokola kifiiriza ggwe yaloota ki? Ekirooto. Baneka bategeera kye ŋŋamba. Waliwo ebintu ebimu bye mukola ngagamba kasita mami taliiwo, kangereze kubabira wano alooza ki yegge etundo mami yagenza baagenze kulima bagende kimanya olwo abaakola emimu nze temuntabanye nako owange so yagambye ata mutulonde ebijanjala yiwamugge piisi bireete anti mami yagala tulondemu obufumbi kale eri teekamu. Kakati ife twagenda ku baraza tujja kudda lwakumeka lwakutano ng'oteekamu. Yeye nyini nyini ayina kiri baliyita feritizi ayiwamu obuyiyi, bagenda okulya ebijanjalo yali ejjinja nga ffe tuliwa gomba alowooza nti alumizza mami. Waliwo abantu abamu ffe twalinga baana bato ng'odda ne ku saati ya taata n'ogikuba nga muzeeyi taliyo bwenunya yekkoli yagenze na mukirabu kunywa mwenge. Okitegeera? Oli ku saati y'okola ki? Okuba. Kaakati twogere kuwonayibwa mu ebijanjaalo n'amayinja gaamu, ani agenda? Bwe wayita emyaka ana bebo bowulira nti kabuladake kalimu amaki? Sisitimu efuka yafa, lwaki baamukebedde ng'obuyinja bungi buli omwo by'ebijanjaalo biri by'ataalondanga. Gamba konti, haleluya. N'olw'ensonga eyo, you are the loser at every corner. You are the loser. Be faithful. Whenever you are faithful, you will prosper wherever you go. Hallelujah. Not even you alone, but everyone involved in that house will see God's blessing because of your faithfulness. Buli muntu ali mu nyumba mw'obeera, bw'osalawo okukola obwesigwa, ennyumba yonna eyanjala ki? Omukisa. Kyovala tutuuka mayumba agamu. Ennaku zino twagendako ewa Musumba Grace Kizito, twakyalayo ne mami. Kakati baali balina we batutwala ku baneibaawo, twakompeyalinga ennyumba bbiri. Twatuuka ewa Musumba Grace oyo ng'ewaka wonna bufaanana ekitiibwa kya Mukama, sinsiale twakiraba.
era twadda mu kkubo twogera nge wakawali blight ebintu byona birimu noda abaana basanyufu bwe twamala ne batutwala ennyumba nga ssatu emanjuwa ng'amaka gali manene nago ga mu kikomera naye nga wajjudde misery ennaku ng'obwavu ng'olaba tewalina mmere ate nga tebaggamye teriiwo naye ng'okiraba bulabi nga buli mwana yenayina yevunise bwati okiraba bwaki kubanga in one or the other either the father or the mother or the kids waliwo abataliki besibwa gambako nti amen mukama atuyambe ffe abaloosi wanika omukono gani mukama yamba nze omuloosi mukkubo lyange nga ntambula ekirooto kya kituukirire mbeere mwesigwa oba bandaba oba tebandaba seetaaga bantu kundaba obwesigwa buva ku mutima kikubireko ne mu ngalo gambako nti aleluya so olwaliro njagadde ebbaraga bigambo bya Yusufu mu nyumba ya potifali nabeera mwesigwa bayibuli egamba n'ennyumba mukama n'agiwa omukisa nti mukama n'afuna feeva eri mukama awaani potifali muntunuulire mwenna mulowooza feeva emala gajja bino ffe bapaasa bye tubalangirirako okwono n'obudde bwaffe I declare favor. Somebody shout favor. Tumalina okulumwa olulimi ne tuluzinga echaci abantu ng'ekumisatu yonna neewuuba obutebe. Come on somebody raise up that hand and say favor. Bonna ne bawanika emikono ne bagamba favor. Tebamala gabigabyo batyo si bikongoliro. Si bikongoliro bya kasooli. Favor n'enejja gy'oli pastor si yandi proclaiminga mu church. Si yandi declaringa gy'oli. Favor gw'ogyekolera. Teeka omukono mu kifubo gati nze. Buvunaanyizibwa bwange. Okuleeta favor ya Katonda. Bulamu bwange okusinziira ku ntambula yange. Gambako nti amiina. Kati ne bwe tulineekana revival mmeka. Nga tugamba nti abeeruyeeyo tola favor ne mubaka. Abeerudde n'omubaka feeva ne mubaka mujja baka magooti g'abasumba nga feeva esigala mabega waliwo ategedde kye ŋŋamba eya Yusufu teri yagirangirira eya Yusufu tewaliwo pasita yagisindika eya Yusufu teyaliiko nabbi gye yawuzumira Yusufu bayibuli terina na wenagira n'awuzuma mu bannabbi n'awaayo ebbaasi ennene ne bamukolera yefuta nanyo simanyi n'agatonyeza wa no it was something he worked forward yes. He paid the price for it to a level that Potiphar's wife wanted to sleep with him he wanted to use him but because of faithfulness knowing that Potiphar's wife was another man's wife nga tayinza kwegatta naye n'agamba nedda yankwasa byonna eby'omu nnyumba ye naye obwesigwa obuli mu nze bwe teyandagira kukwatako gamba nti obwesigwa obwesigwa buleeta feeva kolaba oti ti obwesigwa kola engalo zikasuka eri obwesigwa bunoona feeva ne bugireeta gyendi gambako nti aleluya gambako n'amanyigo nti amiina babeka abansuliza nti omwaka 2020 nga tegunaba kuggwako ogenda kubeera mwesigwa okusinga bw'obadde baneka abansuubiza nti omwaka 2020 gunagenda okunzika bwe guti nga feeva etanzi amini ng'obwesigwa butandisa okuleeta feeva eri obulamu bwo eri emirimu gyo eri fyucya yo mu linnya lya mukama waffe yesu gambako nti amen tokola bintu lwakuwalirizibwa pawulo ayogera mu befeso mu bafiripi ti temukolanga kintu kyonna lwaki lwakuyomba tukolanga kintu kyonna lwaki lwakuyomba kyogere nti olwokuyomba n'oyimba mu gwaya lwakuyomba n'okola obwa adimisitureeta lwakuyomba oteekako pini y'ebyuma lwakuyomba gyomwanditadde mu mini voko n'ogiteeka mu mini viti ogitegeera munansonyi wasimanyi niyo lyatekiniko kakyovola bange emizigalo gijja buli ddi buli kadde makanisa agamuse ewaffe bapasita yennyini omusanga nekooti mu kibuga ntwaga amplifaya yayidde lwaki kubanga akola n'abantu abatalina ki bwesigwa mu kanisa ye amen omuntu bwabeera n'obwesigwa buli kintu kyonna kifaako tanateekamu masannyalaze n'amala okuddayo neyeetegereza buli ppini awuliranga kiyakwatire sente obwesigwa omuntu oyo mbazzaamu amaanyi omuntu alina omutima ogwa Yusufu ogw'ekikeekyo ne bw'olirwawo
ngechiroto tonnakiraba nebwoliwawo abantu mutesanga bakusekerera nebwoliwawo okuzimba nebwoliwawo okubeera n'amaka nebwoliwawo okubeera n'ennyumba eyebbeyi nebwoliwawo okuvuga emmotoka grace nebwoliwawo okugenda egindi nebwoliwawo gamba nti nebwendirwawo okuba nga oluddewo gyokoma okulwa mu bwesigwa gyogenda okulwa mu bugagga gyokoma okulwa mu bwesigwa gyogenda okusima. The period you take when you are faithful is the period that you will take in success. Amen. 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 You create your own success period. The period you spend in faithfulness is the period you create for yourself in success. Yes. You are the creator of everything. Praise the Lord. Amen. Amen. Njagadde okubeebaza olw'ebigambo bye njogedde gye muli. Njagadde okubasiima olw'ebigambo bye muwulidde olwaleero. Naye munsuubize ekigambo kiri kimu. Bwe bwesigwa. Gamba nti obwesigwa. Mukama agenda bawa omukisa nga mufuddeyo nnyo ku ki? Obwesigwa. Buli muntu waali onoobeera mwesigwa. Bayibuli egamba nti abeera omwesigwa mu katono. Abeera omwesigwa mu by'abalala mu by'abandi nange ndimu okubeera mu bibye Mukama yeebazibwe. Nsabye Mukama abanjagalire. Eyo ye message Mukama gy'akuwadde Sunday. Genda obeere mwesigwa mu makaago. Genda obeere mwesigwa eri bbosi wo. Genda obeere mwesigwa eri Yesu. Genda obeere mwesigwa mu buweereza. Genda obeere mwesigwa mwana gwe mu nnyumba gy'obeera. Assignment waliwo ebyolina okukolebwa kuba bakadde we baliwo bati baliwo. Be faithful. Kikole olunaku olumu bw'olikula abaana bo bagenda kuba beesigwa gy'oli nagwe bwe obadde omwesigwa eri abasatu Mukama yeebazibwe. May God bless you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.